Ije ulucha ono ye mukwano gwange muyita munnange kuba yafuuka munnange era akyali munnange era agenda kubeera munnange. Mu biseera bwe byali nga binsobedde nga mpulira ne leedi entamye nga mpulira ne Mulangira Moses Walugembe saagala namutunulako nga leedi embootikizi entamye nga sirinaawo. Naye abasajja abo ne bankola obulungi ne baleeta Suna Ben nekikwatayo ennyaanya mugiwulira n'obutungulu n'ebbiringanya bibeeramu mu ndongo. Awo ne tugamba kati katukube embootikizi tugenda tukupa emizirano nga twagala kujabya olumu tujabya Mulangira Moses n'aleeta emirala emizirano nga tugikoze eki tujabiza. Oyo omuntu omugwe ne bagambye mukwano gwange yenda banjulira omuntu omulala ye mukama wange Mulangira Moses Walugembe mwana mtoto ajja kusituka abeeraawo. Oyo ye mukama waffe atukumye nno bulungi. Nze nkoze ku leediyo sinanyumirwako leediyo nga Bukedde Fama leediyo embootikizi ate sinakula na bakama bange nenfuna abantu abampisa obulungi nga aba Bukedde Fama. Mu butuufu nze ndi mu myaka egiwummula naye omukwano gwabwe gumpaliza okuba nga nkyakola ki buli lwe ndowooza okuvaako ne ŋŋamba Suuna omusika gwe nalonda nkyamutraininga ono ye musika wange tukyamutraininga nkyamutraininga omutuusa ku level ki naye buli ŋŋamba mpumule ne ŋŋamba yiyi Mulangira Moses Walugembe Bukedde balina omukwano gwe balina naffe eri okukuwaliriza okuba nga okyasobola okuba nga okola ki. Naye mubutuufu n'emyaka egiwummula abaana abalala bato bajje bakole ki ate ŋŋende mu byobufuzi ate naasikanga ate ndi eno ku leediyo omusika nyina okubeera wali kumpi. Olwekyo mikwano gyange Mulangira Moses Walugembe ku mazaalibwa ago njagala kukwebaza weebale kutukumaakuma obulungi weebale bw'obeeramu n'ensobi yonna Mulangira Moses akuyita ne mutuula ng'ab'omukwano ne mukigaayagaayamu. Ekyo tekisangiika nno ku bitongole ebirala byonna obeera n'omuno gati yatulina mukama waffe naye atutwala atuyiribya naye owaffe tatuyiribya tubeerawo naye. Njagala okwebaza tetwagala kwogerako ate ng'ofudde mbwati nze njagala kwogera ku muntu nga mulamu otuyisizza bulungi era yensonga lwaki batuwandiikira ebbaluwa enkya n'eggulu tugende ku BBC ne tugaana batuyita ku Al Jazeera ne tugaana tetujja kugenda ku lwa Mulangira Moses Walugembe omukwano gwe batulaga batwagala nnyo tweyanzege ne bakama baffe abalala Herbert Kabanda omutwebaliza. Munzikirize mbanjulireyo omuntu omulala omu ye mukyala wange Robina Nakalanzi. Jangu abantu bakula jangu bano bakulabe n'abaana bange baleete babalabe enkya bayinza okusanga wanga manja kiroze business ije urucha ero emkyala wange Robina Nakalanzi muleka mbuliri saa 11 naguma twogera ebigambo ku leediyo n'abo bantu n'emikwano gyaffe bw'oba toyina mutima oyinza okugamba ndi abasajja bano lwaki bawaanya nnyo nabuumowa ow'eggobero lwaki bawaana nnyo maama Yahaya bwe tubeera ku leediyo Sera Busega tubogerako nnyo ku leediyo lwaki kubanga bawaanya nnyo ebiseera byabwe okuwuliza leediyo ate ne bateekamu ne ssente ne bakuba amasimu. N'olwekyo Nakalanzi bw'awulira nga twogera nnyo ku Sera talowooza nti ate bano be tubeeramu be bano. Nze nange Katende mbadde simumanyi Katende omu bw'atyo omulunzi w'embizzi mbadde simumanyi naye we mulabye bulijjo nsuubira Katende omunene nnyo. Oyo mukyala wange abo baana bange ninayo n'abalala nze ndi muzadde nyina abaana bange ate nkyazaala
Nolwekyo mikwano gyange mwenna tubaagala nnyo, mwebale ddala buli omu akadde kowaddeyo ne ssente amata g'omwana ono ge muguze. Bwe tumala okulya tugenda kuddamu tusonde ennywanto kuba kati zibadde z'amata ate kati n'aganywera wamukaveera kirina okusondayo ennywanto n'ekikopo omwana akole ki aleme kuyonka nnyo nyina. Nolwekyo mikwano gyange mwenna mbaagala nnyo, mweyongere okuwuliza Bukedde Family Embootikizi ate mwagale nnyo Katonda. Mwagale nnyo Katonda. Bw'obanga oli musiraamu saala swala zonna ozimaleyo. Leka kuswalako swala 2 endala n'ozireka. Saala swala 5 ozimaleyo. Bw'olaba nga swala zikukalubiriza lokoka. Ojje tuweereze Mukama. Naye bwe basobola zisaala ezo zonna ozikole ki? Ozimaleyo. Bw'olaba nga bikalubiridde ng'olokoka ng'ojja tuweereza Mukama. Ayagala okusabako nange wali ekayunga mu Kitaasa we wali church bagiyita Golf Church, God of All Flesh Ministry. Omusumba wange bamuyita Kizito Robert Sunday gwe tuweereza naye. Nsiri ndiga nange ndi musumba. Nolwekyo nzikirize akazindaalo nkaddize MC naye Suuna ono Suuna njagala okimanye nti oli mukwano gwange. Oli mukwano gwange. Era bw'oba olina w'ofunye ekyokulya mpita tomala galya nga tokoze eki kubanga oli ki? Ekyokulya ekyo sijja kyogera kuba mama Yaya ntunulidde nnyo naye Teyaza tuwezi kampule ku mukono gwa mwami Kayibanda olwawo ddala mwakola ki amaaso mukazi akulaba amaaso wewo basima nyebo tugatenga zaffe tuwandiise mwami Suuna Beni olwawo ddala baddenga alyeri engeri gyogambye baddenga afulutuke abooluganda Mukama yeebaziwe baziwazaako kyalo banaye ensanyusa okubalaba mikwano gyaffe eno enteekateeka tugisiimye nnyo. Twali tumanyi nti nno birikoma ku maswanku wali nti mwalina embeera abakyamuukirizaawo aye bwe mwakyongeddemu ne omulangira wa Lugeme tugamba bano abantu nno bali siriyasi batwagala ebyaddala. Mwanyisebo ebintu byokwagala bino bizibu walooga nti ayi kanjagaddeko kalwaleero naye ogekulaba nga omukwano gulinyira ddala kugamba mutwadde okusomoozebwa okw'amaanyi tulwadde wali tukwaganya ebirowoozo tukebana bano tuyinza bakolera ki naffe kitukitegeera naye Mukama Katonda ono asinga okugaba ebirungi tumusaba abawe bannange ekisingirayo ddala bannange abawe ekisingirayo ddala mulitubeera ku mitima emirembe gyonna tubeereyo mu budde waffe obw'eddembe ntubanyumyako n'omulangira wa Lugembe awo owulira mu butuufu nga abaagala nnyo. Pulogulaamu ya Golokoka eyo gyaludde ebbanga ng'akola ekyusiza abantu bangi nnyo naye mu bantu abangi awo bayogerako simanyi lwaki ndaba olimuwulize bwe nagisolo n'agimpa kikoze ntegeera wewaawo kanno mbadde mbagamba nti nno mu bigambo bye aboogerako nnyo bambi kitegeeza nti nno nammwe mumuli nnyo ku mitima. Kale n'olw'ensonga eyo Mukama Katonda mulungi nti nno mwagala omuntu atabaagala ennyo ekyo kikulu nnyo ekyenkaluddeawo. Njagala okwebaza abaganda bange be nakwatagana nabo nga nakajja mu Kampala. Mwami Kayibanda bw'abagambye nti nno ndi mukwano gwe kituufu tuli ba mukwano naye gogwo omukwano gwange ne Kayibanda nze manyi Mukama Katonda agwinamu omukono kubanga nze najja najja ndiwe ntyo nga bw'omanyi ebya Katonda naye najja nasanga era Kayibanda sita nga bwali olwaleero sita ndooza mutegereye muntu owamwanya amanyikiddwa kati nga kitegeeza okwogera ne celebrity olina okusooka okuyiiya engeri gy'omweŋŋanga. Nze Kayibanda namusanga ngaawo oluusi ne banva nnungi ne mulamusaako nanziramu kati nga njagala nnyo nyongera emboozi maaso naye naye nga Mukama Katonda nga tanakikkiriza nga bwemubuuza ng'akuddamu bikula nga anyumya ne banva nnungi nga mpulya kinnuma mutima nga
nange nsolokera nembeerako ngamba nnungi nga nyumya ne Kayibanda akabanga akawanvu naye nenkyekera Katonda nenkivaako nze nga nkola kiro Kayibanda ng'akola ku makya lunaku lwakya lumu ne baŋŋamba nange nti nno ngende mu pulogulaamu ya bukedde butya nga njirimu ne baŋŋamba nti nno nkole nti njiyimiriremu nenjiyimiriramu bangi awo ne baŋŋamba nti otogenda giyimirira bwomu ogenda kukola ne Kayibanda bannange ne baŋŋamba mbu ngenda kukola ne Kayibanda enkeera ekiro nasula ntunula ngentunusiza enkuba nga ŋŋamba ngenda kwogera ki ne Kayibanda kati nze munnakyalo w'e Masaka ngenda kunyumya ki ne Kayibanda gwokimanyi bwokutula ne Kayibanda mu studio ng'akava e Masaka nike towalina kumanya gwe kyenaliko nasula ntunula bikaseera nga negezaamu bwentandika pulogulaamu olwo ate nempita Kayibanda mbu naye ayogere nange mbu katuwanyisa nasula ntidde naye Mukama mulungi nayogera naye ngenda okulaba njogera naye nga naye anziramu nampita n'erinnya nenga ampise n'erinnya kwegamba ebintu bizibu nnyo mutuufu ng'okola n'omuntu gw'otiisa amaaso naye Mukama n'ayamba ne tukwatagana bulungi nnyo ngenda okulaba omusajja mukwano gwange ng'ekimukwatako mpulira nange mu mutima kinkwatako nga ne bwe mubulira ensonga yange ndaba naye mukutteko nnyo ne manya nti no Mukama ampadde ow'omukwano omulungi era Kayibanda nkwebaza nnyo webale nnyo okujja mu bulamu bwange ne bw'oliba olitalinze nga bw'okiyimba buli lunaku bw'okikyusa tulisigala tuli baamu ku Luganda nnyo ebitagambika toyanze nnyo toyanzeke abooluganda nga ekyemisana kyaffe ate era nga kyekyegulo tikina tutwala nnyo nabuno obubaka nabo bukulu nnyo mwami Walugembe Moses omumulaba mumwetegereza bulungi musooke mukyuke mumutunuulire mwenna mumulaba bulungi omwami ogwe mulaba ye yandeeta e Kampala nakolanga naye ku rediyo Buddu Mukama Katonda n'amuwa omukisa nga amawulire gayiringita nga bwe mugawulira nga kirasi yago mu butuufu tesaana Buddu kwegamba mu mbeera eyo nga kyakoze kakikoze naye nga mutuufu owulira eddoboozi lisaana kusensera bannayuganda nga lisinziira Kampala bukedde n'emutwala netusigale Masaka mu kiyongobeero kuba ali munnaffe nnyo ne Masaka yali mukama waffe naye ne bamutwala ne tuwulira ennaku Walugembe agenze ne tuteganga bukedde nga tuwulira ssebo Walugembe akulukutira ku bukedde rediyo eri Kampala nga gyasinziira n'ayogera ebigambo ne bijja e Masaka ne tugamba bannange wulira kati ekintu ekyansanyulanga nze bwe nabanga ŋŋenda nange nakolanga morning show ku Buddu kati bwe nabanga neetegekaawo saa 11 ngolokose era nasangako Walugembe nga bwetegako yakeeranga yabanga yogera ngenda okulya ssebo nga ntumiridde ku rediyo y'e Kampala nengamba omusajja akyanzijukira akyamanyi n'erinnya nempulya essanyu mu mutima naye essanyu lye nasinga okuwulira mu mutima gwange ate erisemberayo ddala lwe lunaku mwami Walugembe we yankubira essimu n'aŋŋamba nti nno nkutwala Kampala kyekyali ekirooto kyange mu bulamu bwange osobola okubeera ewantu ng'owulira okola ebintu byakabi nnyo naye ng'owulira gyebikolera si gye bisaana nakolanga ebintu e Masaka neefukamira bweti naye ng'omutima guŋŋamba Mukama sisaana ka Masaka eno naye ate nga njagala ngende e Kampala nga bantutte butwazi nga saagala genda bwentyo nga mpulya ku kyennina saagala ngende rediyo nentyoboole bannange Walugembe nampita ne ngamba Mukama Katonda nali seetegese wadde yadde n'akamu naye najjanga bwe nali saabanyumiza bannange nze nayingirawo n'akabeera kange ak'emutyeni nga mulimu engoye ezo nenga kati nnyina okuyingira ekibuga mu bulungi ne mu bubiki oba ki musajja mukulu awo naŋŋumya natuuka ku bukedde ng'abantu bonna bendimu sibategeera kirasi yaabwe nga waggulu nnyo be banyumya birala batikyatikya abo mubajjukira bulungi nnyo ebiseera ebyo nga nakajja basayimo bange bonna abo nga mbeerawo bageza okunsikasika naye nga mbalaba nga sibafuna bulungi ebintu byabwe nga ndaba byawaggulu nnyo kirasi yaabwe endala nze ndi munnakyalo nga buli ekingira nga nziruka ew'omusajja eyandeeta namuga mwami Walugembe ntiwagi nga binsobedde abasajja nagamba lindako kaseera buseera ojja kutuuka naawe bamanyiire waliwo akati ku bukedde ebyana bitugerekedde akati ako nga buli muntu ava e Masaka akayimiriramu n'alowooza kati oba obuzibu bwavaawa nange nekayimiririramu kidiyago nsubuka kyali kiyitawo nekijja nekigamba
tofaane Walugembe yakayimiriranga naye Mukama mulungi nnyo nti mwami Walugembe naye ayinza okuba omujulizi nti nno yandeeta teri n'omu amanyi nansula mu basajja abamanyi nentoba nenzija ne sisitimu eyange ng'omuntu omanyi okujja nga owalabanya ekintu ekipya ekitabadde Kampala n'okibakaka nenkibakaka netukibakaka nenkibakaka nennemezaako ekigere ekituukakana nga kikutteyo nenkalakata endongo ewerekerezaako ebinyanyanyaanya nga bwe mugiwulira nenjikuba ku leediyo nenjijako nenjisa ku TV kati awaadi sinze ngirina nze DJ asinga okwagalwa e Kampala oba oyagala oba toyagala si bwe kiri tutera okubalata ne Maswangu neŋŋamba nti oba olina DJ owulira nti nasinga Suna Bendi tutimbe tuyite abantu si babasalawo tutimbe tubayite tulaba n'abasinga waliwo n'abeera Bulenga wali ababeera Bulenga wali abajjayo ekibeera mukirawa mukubire mwami Walugembe engalo ez'amaanyi nze nange nali simanyi nti nsobola okuyita abantu e Kampala ne bajja abangi bwe batyo naye singa omukulu we teyampa mukisa oba oliawo byonna byonna tebyandibaddewo nsaba Mukama Katonda akumpangaalize bwe namanya ku mazaalibwa gano mmaze ebbanga nga mbeera ndowoolereza ne ŋŋamba mwami Walugembe asaana kirabo ki Muka Katonda mukulu kyannemye okutegeera mu bwongo bwange naye nga manya nti nno nina ekintu kyenkulowooleza nange kyesitegeera naye kinoonya mu bwongo bwange kyabula naye lujja kuba lumunja kukiraba era nkimanye oli kikwasako emikono ebiri kuba sina kyenyinza kusasula kati nkuwa ekinze gye wampala banyango nzijja omanyiiyo amanyi okuviira ddala ewaka ne baganda bange bamanyi amanya bonna tugamba embeera yonna neeyewaka yayamba buyambi nanga nzijeyo nfuuka omuntu ate nzireyo nange nyamba abewaffe era nga bwenkikoze banaye mukubire mwami Walugembe engalo ez'amaanyi mwami Walugembe niyanza nnyo neyanzeege sigera nnyo bbi kugamba nga tuli babiri kuba mba ndaba tebiyamba naye bwe wabaawo abantu mpulira nga wakiri nsaana njogerera akagambo omanye nti wayamba omuntu ajjukira era nze likikumira ku mutima gwange ebbanga lyonna ku mazaalibwa ago gano Mukama Katonda kwongere n'emyaka emirala mingi nnyo mama waffe omulungi tukwebaza olwa Mukama waffe Walugembe ono lwatuzaalira n'omukoza n'empisa ennungi sajja alina empisa ennungi empitirivu ennyo Mukama waffe naye ate tuli mikwano gye ne bwe tuba tumunyiizizza tuwulira nga mu mutima gwaffe tunyoleddwa nnyo okunyiiza omuntu akwagala bw'atyo era twetonda mangu ate n'atusonyiwa mangu ffe tusobola okubaako oba omusango gwe tuziizibwa tukuddiza ku mpewo kati n'abaako bwagamba nti nno bwenkya tebagenda kukola kati olina abagamba mwene mutawana kujja nje temugenda kukola Walugembe alayidde kati ffe nga tuseka ne Kayima tugamba wa oyo omutunuzi maaso bwoti akwatibwa mangu ekisa era nga tukeera tujja mugenda okulaba nga wayita nga Mukama wamwe nga atabukamwawo mwakoze bwe muti kati twakanya kino ensonga bene tusobola kuddamu okugiwungira bwebuti era lwakyo tusazeewo temulukola olwaleero mulyoka mumanye eno ledi esobola okubawo nga temuliiwo ebigambo mwami Walugembe ayongera nnyo kati kino njagala nkikole mumanye nti eno ledi esobola naye okakanamu katono nnyo n'omutula mu maaso n'omwetondera ogekulaga kino siyagala mugenda mukole Mukama Katonda mulungi nnyo so maama webale nnyo okukuza Walugembe mu bulungi obufaanaganako bwe butyo teyanze nnyo teyanzeege kanve waggulu nga mbeebaza okutwaniriza munjagaza nange amazaalibwa agali gabeere naye temukyogera mwami Nyondo bikako engalozo wakagenda ozikubira jjajjaawo ayinza okakolerawo jjajjaawo muganda wange munasingo jangu sajja ono kampuli obugaba munasinga awo bannange munasingo zino engoye ntini yakatandika okuzambala abadde ayambala engoye z'abasajja ab'amaanyi munasingo ogirira nnyo amaanyi mangi nnyo ogambye ki abalenga badaire kitabo amasomero ebiseera biri amabega wali
omwezi nga mulamba abadde nga badayirekita b'amasomero eri masitanga zo paredi okuyomba yengeri yawadajjamu kuvuga